netwagala tujongeremu okuzannya obulungi mu league era kyokola tugenda kozesa maanyi tuzannye bulungi tutraining ennyo league egenda okugwa nga newankubadde tuba tetuwangude naye nga tutuusizza ekiruubirirwa ekyabadde kitulese mu league olaba ttiimu zetulina olwaleero zisingaku zaali mu league eyokubiri era nga tusuubira nti tetunaafuna omulundi ogwokuna ttiimu zitujja kuba nga tuzongeddeko.